Oli ku Ugandan lifestyle amanya nzesiga wa Murshid amwe bali kugoberera na kufayo kumanya biche bigena maso mu gwanga atera na kumanya buti obulambwensi obutekeddwa okubanga butambula umanyi tukola ebintu bingi nnyo nene twerabira okuwanyisiganya endowooza zaffe akosa ne solution butya obulamu bwaffe bwe bulina okutambula ng'ovudde ku by'okudda mu stenseni ne wa okubanga tuleekaana. Sanyukira nnyo omuntu yenna yenna ali mu gulupu nga gulupu gy'olimu mwattumwewa amagezi ku ki kyemusobola okubanga mukola musobola okuvuunika embeera yonna yonna esoomooza ebeereza mu maaso gammwe. Na bwe kityo nga bulijjo Asegawa ajja n'abaako ne ideas za sharinga nammwe mwattu naawe n'osobola okufunamu ekyokuyiga n'olaba oba okyusa n'olaba oba opiikingamu naawe abalina endowooza esukkuluma ku yaffe osobola okukomentingawo wansi mwattu nakikolera ddala amakulu oba amawulire. Kale mu mbeera bwetyo abantu abasinga obungi tusanze challenges nyingi nnyo mu bantu betusindikira ssente mu ggwanga erya Uganda n'abantu ngaffe abali mu ggwanga erya Uganda betuwangaala nabo naye nga twebuuza ani mutuufu ani mukyamu. Yes, njagala bino eno ofunemu ekyokuyiga otegeere era mpuliriza n'obwegendereza kubanga mwattu mikulu. Omuntu obeera ne ssente zo ng'obeeru oli bweru w'eggwanga ne weebuuza muntu ki gwenyinza okusindikira ssente mu ggwanga erya Uganda n'abeera mwesimbu n'abeera mwesigwa n'asobola okutuukiriza ekyo kyenjagala. Buli muntu agenda okuba ekyeyo oba buli muntu atandika okukola omulimu gwonna n'waba mu ggwanga erya Uganda ng'alina ebiruubirirwa ng'alina n'ensonga lwaki aba agenze okukola. Ofuluma eggwanga ng'ogamba nti nze ngenda kuzimbira bazadde bange ennyumba nga kye kirooto kyo, n'omulala n'afuluma ng'agamba ngenda kwezimbira nnyumba nga kye kirooto kye. That is nasooka agula poloti, bw'amala okugula poloti n'agattako n'ebirala n'asobola okutuukiriza ekirooto kye. Abalala n'agamba nti njagala kulabirira abaana bange basobole okusomako nabo babeere obulungi. But byonna tulowooza obikola era bangi babikola nene tuendinga up nga tuli disappointed ne weebuuza ani mutuufu ani mukyamu w'okwesiga. Sadvising a muntu yenna yenna kwesiga muntu wa online, that is not good. Ekyo kintu tukyewale nnyo because oyo gwe weesiga online si jajjaawo si taatawo ate si mugandawo. Muganda wo asobola okulya ssente zo, sister wo asobola okulya ssente zo, uncle, taata, kosa ne maama. Lwaki weesiga omuntu wako online? Yes, oyina kwesiga mutima gwo. Omutima gwo gwe guliwa. Gwakera ku makya ne ugenda ne gugulawo akawunti mu bank n'osobola ogenda ebweru. So ojja kukakkana nga ssente zo ziri ku akawunti ojja okusirikika ogambe yes now I'm safe, naye nga zikyali ku akawunti y'omuntu omulala oba nga ziri mikono gy'omuntu omulala tojja kubeera safe. Tunyiigira nnyo abazadde ne tugamba nti maama yalidde ssente zange, maama yakozesa ssente zange. But in actual sense, abazadde abo sometimes abamu bayita mu kusoomoozebwa kungi era ng'oggyeeko abo abakikozesa kagenderere nti omwana nze yamuzaala anankola ki, namupeeza mu lubuto emyezi mwenda mpaka we namusindika wanale mu kunsasula. Kyemulina omumanya osindikidde omuzadde ssente. But mama wo gw'osindikidde ssente ayina abaana abalala basatu, ayinawo abaana abalala bana,
manya ekintu kimu kino tekiri kugobeka ali ebweru w'eggwanga naffe abali mu ggwanga erya Uganda kitutuukako nti omuzadde yenna bwe lwabeerawo n'alaba nga mutufu waliwo abaana babayita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo tayinza kiganya kubeerawo. For example, waliwo baganda baffe abamu nga bo baagala nnyo okulera engalo tebaagala kukola, naye era bwe bukya maama n'amulaba nti omuntu oyo wadde tayagala kukola asula njala asiiba njala tekimugaana mufunira kyakulya tekimugaana mufunira kyakunywa. Abazadde balina tendensi nti segawa bw'aba ayagala muwolayo emitwalo asatu tayinawo ssente era ye nga maama takola ajja muzza ebbali amugambe, mwana wange ngenda kukuwola zino ssente naye ssente za munno, munno oyo ssente zino ayagala zikola mu kino onaaziza mu bbanga ki? Nti maama zimpe ngenda ziza myezi esatu, nti kankuwa akakadde ojja kukaza myezi esatu. Gwegwo omutima gw'omuzadde tasobola kulaba mwana we ng'ayaaya n'okufuna akakadde ng'ayinawo akaomwana we omulala akali awo nti kalina kye kakola, kaba n'ebyokkola ne by that time aba alaba nti kakyayinayo space nga kali awo kali idle. Bw'atyo ajja kugendera ku kigambo ky'omwana we olw'okuba tayagala mulaba ng'abonaabona amuwoleka n'akakadde akamuwe. Kiregeeza ensobi etandikibwako yonna ebeera ya maama akutte n'awolaka akasente, naye ate tusobola mmusalira musango tusobola mmunenya kuba nawe w'obeera omuzadde era kyekimu ky'ojja okukola ku baana bo ng'olaba ono afuna ono tafuna era ojja yagala okukozesa ku zino ssente omuwe naye abeere bulungi. Mwattu mweyo embeera abalina ssente beebo b'osanga nti maama ajja kukwata obukadde butaano aw'omwana amugambe tandika bizinensi, bw'aba alina akwata obukadde 10 amugambe mwana wange baako kye weekolera, bw'aba alina okifuna bulungi nnyo. That's why nti osanga maama ng'ayagala nnyo omusajja eyawasa muwala we ng'amwagala nnyo era ng'asobola n'okukwata ssente n'aziwa muwala we n'amugamba mukole mubeere bulungi. Ekitali ku basajja batono nnyo abakikola, olina agamba waaye mukodomi wange kamuwa akasente asobola bya muwala wange, no ye kasita mufulumira mwewe bikoze ki? Ebyo bibeera biwedde. So maama tasobola kukkiriza kulaba baganda bo oba baana be bastavinga because tebaagala kukola yebyo aba teyetaaga bimanya agala balaba nga bali bulungi. Kati mwattu wano wojja olabira ojja bba n'obusungu ogamba gundi namulekeyo ga ntayagala kukola tajjajja ku kikumi kyange, naye bw'atuuka mu maaso ge n'amugamba maama ekyamazima ndi bubi embeera mbi, maama ajja kukuta n'oyo omwana amugambe zizino ssente naye making a sure nti oziza. Yekyo ekimubeera mu ndowooza nti ssente zijja kudda, but in most cases zibalemereddwa baganda bammwe. N'agamba maama ssente ziganya yeewola kakadde ng'alina ebizibu bya 6,000 agenda otuuka emyezi esatu gye yasuubiza ng'alina ebizibu bya bukadde 2. Maama n'asigala nga akiguddemu ng'era omwana oyo alimusuddemu, tagenda munyiigira tagenda muzaalukuka era yajja agamba embeera n'obulamu bw'ensi we butyo, but gwe yazisindika still ojja sigala ng'okaliko. Bategedde nti oli bweru wa ggwanga, bategedde nti ofunye omulimu gw'okola ewalala, bamanyi nti kati waaba akola kino na kino na kino, maama ye bbanka ye, maama yamuterekera ssente, bagenda mwetayirira bagenda mukaabira ebizibu. Maama omutima gwe munafu, maama oli omwana we lazima ajja muwola ku ssente zo era ajja muwa ku ssente zo. Gwe manya ali eyo akomyewo ewaka n'osanga ssente ze ewaka nga weeziri, naawe akolera gy'okolera ng'oteresa maama wo n'osangawo ewaka, manya ekintu kimu, weebaze Katonda
eyakuwa baganda bo abalina omutima omusasuzi. Weebaze Katonda ayakuwa baganda bo abalina omutima ogulumirirwa naye teweeyibaala. Manya nti lwali lumu era maama n'agakana akakadde kankawole gundi abeeko kyakola abeeko kyayisaawo. Ekyenjawulo ekibeerawo waliwo abo abafuba ne batuukiriza ekyo kye yayogera nti mu myezi esatu zijja kudda ne zidda. That's when w'okoma weewaka n'osanga nga sente zo weeziri n'osanyuka n'ogamba nti maama teyakozesa ku sente zange, maama teyakozesa ku musaala gwange nga bwe nazimuwa wenzisanze. That's it. Just oyina kwebaza famire ennungi gye baakuzaalamu okuwa baganda bo abalina omutima ogulumirirwa kubanga singa baali tebalumirirwa era tebaliziriza maama wo sente, tebalizimuddiza, baalisigadde beekaza nga bagamba ate ffe tukola mu bbanka ffe tetuziyina naye atukolere kawulire wekikola ki wekiwulikika. So kati awo credit tujja jjiwa baganda baffe depo ne maama. Tolowooza okusindikira maama wo nga alina baganda bo bali bubi, n'olowooza tajja bbawa ku ssente, tajja bbayambisa ku ssente, ekyo tekisoboka. Ekyo tekisoboka. Bali abaana babi ate alina omutima ogw'ekizadde, tasobola kuva mu baana be. Omwana tasasula njala nga maama wamuteresa akasente, naawe gwe kennyini kennyini ali ebweru w'eggwanga oba ali wanene alina omulimu, maama wayinza okubanga yakozesa ku ssente eza mukulu wo oba mutoowo oba mukwano gwe okusobola okulaba ng'ofuuka ky'oli oba ng'obaako ky'oba. So tuleme nnyo kwetikka bazadde bano ng'oggyeko bali abakikozesa akasonsa zinyweddemu omwenga ziwasizaamu omuvubuka omuto azidobonkanyiza akozesezaamu ebibye byagala bigguke. Naye waliwo majority y'abazadde abasinga omuzadde ali mukyala ali munda eyo omwana amugaye maama nina wanebaluka wompa akakadde mu nnaku ssatu ngenda kufunayo obukadde busatu ngoddiza akakadde ka muganda wange. Abazadde abo tulindeko obanyigira tetupapa nnyo bakayukira because baganda bammwe be babakozesa ensobi. Yamugamba maama mpa sente express ngenda zizozesaamu zikomyewo. Maama olw'omutima guli eri ogw'ekisa. Omanyi abaana abasinga obungi tebafaayo. Maama we ne wamunyiigira agamba ne wanyiigira ndaba yanzaala. Oshigira bulungi nnyo. Naye omuzadde atya nnyo omwana we okumunyiigira. Nti omwana yanyiigidde ng'ate nze nnyina. Kiba kimuyisiza ddala bubi. Era bawulira bubi nnyo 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 nnyo. Zani gw'omwana nga bakunyiigidde. Osobola okukeera ku makya n'ogamba nti nze maama bw'oba oganyeza okubeera n'omulenzi wange, ebyange naawe bikomye. For example, oyagala kugenda bweru wa ggwanga. Ogambye maama wo, maama njagala kulinyanya nyegenda bweru wa ggwanga. Maama wo tebakulimba nti omutima gwe guyinza okuwagira okugenda okukola. No! Naye akkiriza because tayagala kunyiza. Naye ate gwe webakugamba nti mwana wange togenda sigala tutetenkanye, ogamba maama oba anyiiga anyiige nenze nina okugenda nenkola ssente, kiregeza kutofaayo oba anyiiga n'anyiiga kasita otuukiriza ekikyo. So nga ate ye aba atya okugaana kuba atya gwe okumunyiigira. Gwe gw'omutima gw'omuzadde. So maama wo beerayo ng'okimanyi nti bw'oba balina baganda be batayagala kukola agenda bawula ku ssente zo. Bw'osanga nga zeesalise manya nti oyo muganda wo wa mutima mubi yalemwa okuzza ssente oba mwe yaziteeka byadobonkana. But ng'okulowooza nti no ssente zo zisobola okubeera safe nga teziri mu bbanka, ako kafu wefu fulufu. Simanyi oba ntegerekesa ebigambo bye njogera kubanga omulamwa gwe ndiko guli nti abazadde lwaki tubanenya. Gw'omunenya ogamba maama yakozesa ssente zange, naye manya omuntu gw'osindikira ssente state kimwali nti ali mu state esobola oddya 1,300 olunaku. But baganda bobolesa e Uganda bagenda manya maama ye banka
era buli luvannyuma lwa nnaku nnya bajja mukubiranga essimu era bajja nnootinga nti omwana oba muganda waffe buli luvannyuma lwa mwezi ennaku z'omwezi bwe zikyasindika ssente nabo bwe bajja otandika okaaba ebizibu tebajja bikaabira gwali ebweru era banaabikaabira gwali ebweru manya maama yakoyo bawola yakoyo bayamba kubeera nawe banaakugambira ojja baga mugambe maama kati at first batuukira direct wa maama nga tebanatuuka wuwo maama waawola ezisooka ne balwawo zizza oba ne baziza mu musolesole awo nanyiga nabagamba munveeko ssente sa mukulu wammwe oba muto wammwe awo ne balwaka bakulimba direct naye basookera woono gwoteresa ssente zo so bamaama abasobodde okufaayo ne muguma ne muteeka ssente mu bank ez'abaana bammwe that's good kyamaanyi nnyo naye nammwe nga maama oyo yawola muganda wo ssente yawa muganda wo ssente ng'ovudde kubazikozesa ebyabwe ebitaliimu naye bamaama okugaba ssente n'okuwola abaana babwe ssente si muze mubi bagukola ne bwoba oli mu Uganda n'oba oli wa nze njagala omuntu aveeyo aŋŋambe nti wali obaddeko mu famire nga maama wo yatereka ssente zammwe nga mmwe abaana n'otamusabaayo mitwalo ena n'agikumma oba woba nga waliogezaako n'omugamba maama mpayo emitwalo kkumi nga nnyoko takola nga tali awo naye n'omusayo kkumi era zaabaawo nazo oba zize oba sizize zakwata n'akuwa agamba munnange zino ssente oziraba za mukulu wo gundi naye mega shuwa nti ozizza kyekyo teri maama niwaba azadde mubbi ajja mmunaabira mu maaso agambe nti no aa oyo ssente akakumanya era asigala maama oli bwerwa okukola n'oba oli mu kiyuma ng'otulugunyizibwa maama naye n'alabuka mutabani we nga naye ali wano atulugunyizibwa mwattu ifa kina si kutulugunyizibwa ng'ayita mu mbeera ey'obwavu mwattu omuntu we wanaaba omujagujagu n'amusaba akasente ajja kulabika nga bw'atyo akamwa so ng'ate abazadde bano naddala abakyala mbawa credit ye muntu asobola okukuuma ssente yo n'ogisanga nga bw'eri ye muntu asobola okubeera n'emmizi ku ssente okusinga ekitonde ekisajja gw'omusajja oba n'ebizitwala bingi naye ate maama ono asobola okutereka emitwalo ataano nkaaga nsanvu paka kakadde mwattu ng'asula njala naye ng'aziterisi ng'alya eggulu ery'ettooke nga kuliko omunnyo nga munju asuza akakadde kamu oba bubiri kitegeera so we tunoonya abantu ab'okuteresa ssente abatuufu ekisookerwako ye bank ssente bwe zibeera mu banka zibeera safe nnyo kumpi 95 ku buli 10 naye ate abantu abalala abalina emmizi neggaamu ku ssente yo gwe ng'ogimuteresesa ye maama wo aba mukambwe nnyo aba muzibu nnyo taatawo bamu abatuukiriza n'agamba omwana wange yagenda ku kyeyo kankole bweti naye kasita amanya nti nno zimugudde mu ngalo of course asooka n'amaliriza ebibye kitegeera bulungi nnyo n'agaa kandabirire ku maama waabwe kino nakyona na kino era okuba kuzozesaamu azozesaamu nga takwebuuzizaako mwattu oyinza okumekera nga oli mazika naye maama ali eggolu n'asiikirako ennyaanya naye nga akasente weekali awo era ky'ova olaba nti omukazi bw'aba nga yeeyimbye mu kuweerera abaana tebasobola tula wadde n'ettaamu nti mbwalemereddwa abaana obuvunaanyizibwa n'amanya yes omwana musomo lyali mulira 8 nkoze ntya naafuka singa ku ekyo kuweerera ekitali ku musajja omusajja bweba tebakugobye waka kulabako n'akubuza teggwe kiki nti school fees tazinoonya si bonna wabula abamu kugamba abamu kitegeera bulungi nnyo so ate maama bw'otunya mu butuufu y'omu ku bantu abakodo walya ssente y'omu ku bantu abateresa abalungi ne munnango olw'obulamu bw'ensi mwe tutambulira nkuwadde instance ezigwawo nga mu butuufu
ogenda kukusanga nga muzadde wo talina ssente naye nga ensonga evudde ku ekyo kitegeeza nti maama olutuuka n'omanya nti n'osindisa akadde kamu manya nti ekkumi lya maama ekyenda beera strict kituuke ku akawunti nga tewannayisa nnaku bbiri oba ssatu omanye nti gye ziri awo maama aba talina ngeri gy'agenda kuwolamu baganda bo ssente naye ogamba nti nze muteresa n'azikwata n'abeera nazo wiiki nga tannazitwalayo mu bbanka ajja bbawa ojasanga challenges nyingi nnyo ate teri kintu kisinga kubeera kibi nga kubeerawo ng'obanja muganda wo kubeerawo nga muganda wo yeyakola ekikyamu kintu ekyo kikaabya ate maama wo n'omulaba ng'omulyankwe anyumya naawe bulungi nnyo agamba munnange oyo muganda wo musonyiwe katonda alikuwa endala so ng'ate n'oli amugamba munnange wakola kibi naye ng'akolaga bonna akyabayisanga abaana be akyakolagana nabo era ye nga tabayinaako obuzibu newankubadde nti ono aba yakoze eki yakola ekikyamu omuzadde ye muntu atabeera nampalaniraako ye buli mwana we aba amwagala oba ono yakubba asigala amwagala n'oli yakubba era abagamba kimu mukwatagane mubeere kimu you are amalgamate yes kyaba assizaako essira kifuna bulungi nnyo so ako katopic kansubire nti kalungi nnyo gye muli bantu bangi nnyo mwesize bamaama bammwe naye maama oba omwesize manya nti waleka baganda be Uganda beera strict ku ye omugaye maama mbadde nsabawe mbanga nsitise sente zange miliyoni emu njagala olubanga lunaku lwakukola nga si lwa sande oba saturday mba njagala sente zange ku akawunti nti mwana wange lwaki nze bukyenjagala maama maama olire nakwesiga sente nenze kusindikira kitegeeza nkwesiga kati nange njagala nkole byentegeera nga sente zange ziri ku akawunti sente zo tebajja ziwola naye obanga okyalimu ebyo maama wo ajja ziwola omukisa obeere ku 50-50 muganda wo either aziza oba taziza wataziza gwajja okujja onyigire maama wo gabe maama yagaba sente zange naye ng'ate teweerabira nti oli abeera muzadde ng'ayinamu kali ak'omutima nti omwana wange abonaabona omwana wange mbutuufu talina bizinensi kamuyambise ku sente za muganda wabeere bulungi tunaabitebya ebirala yiiki ekyo kimubeera mu ndowooza so gw'afunyemu ekyokuyiga weebalire ddala naawe atafunyemu ogenda kufuna mu mboozi yetujja okusigala nga tubaleetera just kyenjagadde okutegeeza nti maama sometimes tolina munyiigira nnyo kubanga kyekikula kyabwe tayinza laba baganda bo oba baana be nga bayetaaga akakaddi ng'ate wazimusindikira ziinawo n'atazibawola kati kiva eri baganda bo we bataziza ojja kukomawo nyiigire maama ogabe maama sente zange yazikozesa ate era bwe baziza gw'oba n'akasima okomawo nga mu butuufu sente zo we ziri nemanya tezibeera zisuuse makubo amalala sometimes si wonna but sometimes nezisuwako makubo amalala nezisobola okutuukako information eyo webaira ya mugaso gy'oli mpa like weba ya mugaso gy'oli sharinga weba ya mugaso gy'oli commentinga neyanziza nnyo nzisiga wamulishi